Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze segaba molishidi mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zitubera tubateredde wana ku lifestyle media mukola kya manyi nyo program Byansi Reloaded katulabe ebintu bineno byagwerawa mujukira anti omuvubuko yo Juma kiyakola kitawe Musa nga yegase nanita mwatu si kyangu kya kusalawo ani mukyamu ani mutuufu naye ndowooza ensonga zonna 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 tugenda kubanga tulaba gye zaggwera 0 7 9 8 5 2 ye namba gy'osobola okuyita okwo wenna nkuba kyeyo nga wandyagazde okuzza ewaka ng'otuse ku search ennyonyi entebe gy'osobola oyitako nammwe abalinayo emikolo gyonna gyonna oba graduation oba kwanjula mbaga byonna lifestyle media esobola bikwasaganya bulungi nnyonyonyi ddala kati nno abantu batandise okungamba nti segawa otandise munnange okusala ku mubiri otandise okusala ku weiti olubuto lwo terwali bwe lutyo munnange ninayo dokita wange eddagala lineeno alimpa era ndimirira ddala kyenva mulaba nti ntandise okusala ku mubiri naawe alina ku lubuto naawe alina omugejjo mwattu tofaayo osobola okunkubira ku simu nonga wanange ekituufu kiri nti ndabawo enkyukakyuka ku mubiri gwo wakikola otya era okikola otya nsobola okuwa ekikolo n'eddagala ate nga teriina side effect yonna kale katolekere olunaku olwaleero naye nga sijja kwerabira kwebaza mwenna abeekuumirako mu buli nsi gye muwangaalira era nga waliwo n'abo mu butuufu ba die hard okuli baneeno bammanga kansoke mbatumiremuko katono waliwo Agnes Danny Kenneth Kaziba nwabeerawo ne Kerry Kerry Nabata Rachel Norin Nambuya Reed Zikusoka kosa ne Kenneth Kaziba mwena mbagala nnyo mwebale kwekumira ku Ugandan lifestyle. Za muzeyi buli kimu kitegedde bwe kiri tusootinga ensonga ziggwe omutabani kikwetagisa kiggwe okuva wano ewaka nze okuvaawo nga bwe bagamba nti ekiteezaala tekyala kati muzeyi bw'aba agamba nve wano nja kuvaawo naye ng'abaddeko ettaffaali lyakola ki lyantikka muzeyi bw'aba mpa ettaffaali okuva wano nja kuvaawo kikyotegeeza mu ttaffaali abeeko n'entandikwa gyampa yemba ntandika nayo muvire makage njagala ntandikwa ki njagala ntandikwa nga ngenda mu bufumbo ompe ntandikwa gyemba ntandika nayo nayongereza oku ebannaake nayo okwogera binne mirwa nsonga ekintu kyangayo kinene nyekyo nze ate nzire ntandikwa njukuwe ngatonawe kanyine oyina abaana abazukulu bange bayina kati ate nga mukyokuwa abazukulu ate empeggwe olina kuwa nze muzeeyi kuba bale siggwa obazaala balinze abazaala nange nja kubawa kati nze mpe ntandikwa ffe tukuviire mu maka go basi ekyo gwevaamu kyegenda okukola muzeeyi gabalekera amaka kisoboka agatulekere katambule ngende nekwa edakiika 10 mbadde na esawa 2 mwezi katambule ngende nero nja kudda nasoka kintu kikibanga abana kibanga kibi kinene nyumba lekere nyumba ate abazukulu boyo baliwo bameka wano bali babiri we bali wano muzeyi jajo yaba yini yajawo kati gogo yali na ibintu kicho wanga tebali nawe kasoke fumu kasoengende mukwano nkomeo se fete tuva wano kadanti kisewo omwana agamba mbo kwatemwa ebibibo basigale obo kutuwe ntande kwa fete kuvire tekisoboka andi chabategeza no obo mtandi kido business ya milioni 4 oba 5 asobola kulika emirembe nagenda ne mukyarawe nze mvumba kagambi ekoje ne nezimbira
ngalekere omwana obato wandamusa nzichayi na nyugazo akaso kudamu zimbe nyumba nzi obato wandamusa ego katubwa kentandikwa jotu wafe tukulekera makago ati ampemu kubudde pemu kubudde siguru ndirija kujja ligwe bu ligwe bu ampemu kubudde ne settinge ndabe sensirize muwa nika sibude mu nyumba yango ndabe chinda ku fede tuva wano mzee tetuva wano ni sortinge obamba wosente obamba vira tetuva wano chinga chinda mwe kazimba nyumba ngala kubona ababina ani kuyagala ave wani kuyagala singa bwe nyaka singo gani singo mtabani anziro arembe onda gewa nera na yebwa agenda nange jagenda jindaga anziri bwagenda nange ngenda na ye jantwara jinginda boba kuyagala agende nange kunginda na ye Wagamba nti wano wetubeerera wendi. Muzee, wetoolole. Katambule ngende.
Bali balala sinze.
Nati kati ku myaka gye tobawebula muzeeyi. Kuba nkwagala. Okufuga amirira omuwala omutonga nze gwe toswala. Okimanyi naawe. Banabetuswala. Abafukamirira nkani abaali bafukamiriddeko. Anko ono mugambe ze simwagala. Mugambe simwagala. Okimanyi nkwetaaga. Okunetaaga kyandibaddeawo naye nze nga ze sikwetaaga. Omutabani muyaaye. Oba muyaaye abeere nze gwe njagala. Essaawa yonna ajja kunkima ŋŋende naye. Chovola banyamba tera nyumye ani mulinza je tugende ni ngai muzi ngansonga chi love nyola biranze binakwa ibi ndabyo nabi ebichi ebichi tata bi wakola wakola bichi ebyo olyo nyira boti kwati nali sinyirira olyo nyira boti cheri chikakata ko okunda bila kubago wanzi je wafe nosa ne mviri bwezi iyo nanze oba gwe oba ani nze manyo msagye kwa juma Juma msajja ngonyagala mbulamu bwange. Katali wakati. Ajja, ajja nze nina suubi ajja kujja. Nina suubi ajja kuba yanamukubidde na ngamba netage ajja nuni. Tugwani afukamiza wansi. Msajja amekaa kule kintu ekyo. Gwo kikoze. Kati nkwagala. Naye nze sikwagala. Sikwagala, siri kwagala. Ate era siri sobola kwagala. Siri kirowooza na kumacha wetala. Muzeyi kula. Bannaye kulako. Kale ogenda. Lwaki tokula? Funa abakazi ab'emyaka gyo. Nze nina kyuma wange. Ate gwe nkwagaza ki? Sobola kwesonyiwa naka munaka ettongo. Sobola. Onotaliza byapaka. Nze sikwagala. Juma taliiwo kasawaze. Ajja kujja nze yangambye ajja. Era gwe ninze ajja. Nze bafuge mama w'abaana. Sisobola. N'essaawa ya leero twogerera ndi lubuto lwa Juma. Era ngenda muzaaliramu. Mulinze ajja tugende. Nja mulabirira omwana oyo. Nga ate si gwe kitaawe onoomulabirira omwana n'akuyita nti jajja taata. Ebyo bijja kujja oluvannyuma naye nga nja kulira n'omwana. Olaba we tugenda oweebuuka mu bantu. Paka wono ozaale nkulabirire n'omwana mulabirire. Kizibu nze sisobola njagala omusajja ogwo Juma. Era gwe ninze ajje. Ali kimu ezebwa ndiyo ndamugambye kidiru butore. Bindekere Juma mumanyi Juma mumanyi. Tomusinga Juma. Mumanyi. Nange mumanyi kuba mwagalwa wange. Agumaga bwagazenze mumanyi. Bwo bate naye mu bukuru. Jogami jokula biro omwana wo. Buli kimu asome. Atoro Juma yenga mutaddewa. Kali ukati. Ati ajja. Agenda kujja agenda kuntwala. Nila na parking zedengo yezani nyamba de munida Juma ki tugende ndo omala ndoze kwanziramu mulida yebyo nze ninda Juma wange tugende kole mpaka magezi kole ntya banange neka yidi de fuka mitro dali nesikwala ne bado nakata mzee ze sire ku side ya so upside yani Oluvannyuma lw'okuwulira ng'omukyalo yakugamba nti yabeerako ne Juma. Kyokyokyokyoka ekikolwa kimala okulaga nti gwe n'omukyalo ono temusobola kubeera munda. Okuleka ng'ogamba nti toziza naye ekyo gegabira mawano gennyini. Ye kati muzeeyi nga w'otunula nze appetite njigyewo. Tuvije njokera mwana no kugina mujja jakoze eki mchawo jina mujja nga mukigamba la sapatu eki e runo rugwe rwabula yamba denze eze mvi zolaba nze wabigula ngo nkimanya onguliranga nga gwe anko wange so singa mwami wange akati ntuse n'ekyatula mubanga ki nkyatudde na nkyatudde nune emirundi okyatudde leti tukiri ko leti ekyo Okyatudeleti nga nze bantwala dda. Tekiriko leeti. Okuuma lubugo taata. Tekiriko leeti. Okuuma lubugo lubaale baamubba dda. Muzeeyi. Wagise. Mutabani waali. Tyagala kujja naye oba kujja saawa mmeka simanyi. Kati kakati nina ekintu kimu kye neebuuza. Gise. Mwali mu pulaningira muzeeyi ng'oli ne Juma. Namulaga nti mwagala sente muzeeyi abawe sente mwamusobola okutandika obulamu bwamwe si wekyali
amuulidde ebbanga lye yatuwadde omusajja n'amuwulidde naye tugenda kukola tuti simanyi nakumanya naye singa muzeeyi atuwaayo entandikwa yonna gyatuwadde ne bwatuwaayo bukadde nga buna busatu butaano etutandikirawo embeera tusobola okukola tusobola obaawo kasita tufuna ezo nze gwolaba nnima Otwali nga tukyabeera mukyalo. Ulira bwanyumya ennimbi. Kati nno gwe laba oyinza n'abantu balina we bakwata. Kati wano ogenda kulimawo. Anti tusobole okubeerawo. Wano obadde olima? Ati mbadde nnima. Kati tonyumya mmimbi. Nanti nina amaanyi. Ndekuwa pulogulaamu kubulira ekigenda mu maaso muzeeyi singa bw'aba ayina kakutte. Netuba n'entandikwa yonna shegeera. Kati gwe pulaninga tukole. Kati muzeeyi bw'aba atuwadde akasente ako. Wajukira wano tetuina yadde biwandiko byonna tetuina yadde endagaano yadde ki kitegeera kati wabayina kaatuwadde wali nabadde neegumya bwegumya naye ndajja wano oba ne bannamateeka obadde ekiwano wuwo oba wange kyekyo tugenda kukola ki simanyi ye atuwaayo z'atuwadde nga tutandikira okupanga obulamu okutunda amanda kyonna kasita tuba ne ssente nga tukola bajeti yazo naye muzeeyi namulabye mukambwe omumanyi nero lenasosola mu bukambwe bwa muzeeyi era abakupa kyaluyi nga oli wandikiriza muzeeyi ampakye nabadde ntema butemi kati nze abakunkuba gwe wandikoze kinze ndi mukazi tolaba nange ndi mutabani we era omutabani osobola okulwanirira mukyala we kaggwe si ku muzeeyi kulabye leero sewonaawe otiitiira wanzaala okuka awo nanzaala obwedda weewaga wali weewaga nga mmanyi nti buli kimu okisoma anti naawe n'omulaga nti kwoli keka pulaani ako kitegedde abo nga bapulaaninga bawe ssente isebo era ssente ze bapulaaninga na buli kimu kyebayagala muzeeyi wakoma wano ewaka era ojjukira bulungi nti wali otuddewa kinga otuddeko wano kugaekamutuddaki kugambye mwana omusajja okuva yatuwadde ennaku bbiri niwano ebirowoozo byesomba nti nkulaba oli mu birowoozo tomuka kiki naye omanyi simanyi nakumanya kyetuzaako nawe olaba ndi wano ngekubaganyamu nakaddiwomulamu tugenda wumula naye tuwana mubirowooza kubanga kigenda kuku kyetuzaako kikati nze nakunaba kusula ku street tujja sulako ku street tombala nga lwaki tombala ku street kati akola ekintu kyekitutwala mu maaso oba katulinde tulabe katulinde muzeeyi ajje tulabe kyanaatugamba tatugenda wumule muno tugende kuwumule mukano wano ddiiro lya mu ddiiro okiba bulungi nnyo bw'otuula mu ddiiro ojjukira nti nno wategeragana ne Juma etta wakomyawo dda ani gambe ogamba ekisenge kya mukyala wange ate kya mukyala wo tonakimanya nti ono mukyala wange watandika ddi kutya okuva mu kisenge mukyala wange twavudde wano nga tutegeraganye nti mukyala wange nongamatekisoboka ani akuwa obuyinza naye ntugaawoata mpola muzeeyi nedda ssebo ono mukyala wange nedda kisoboka ssebo kati bw'obadde oyagala fena tusula eri mu kisenge ndi musiyazi tekisoboka naye ate obamanyi oba omanyi osuse wandikomye akisobola kusula eri naawe kuba kati ono mukyala wange sobola kusula eri naawe kuba siri musiyazi nina kubeera eno tekisoboka kanubuuze yagala sente mmeka ssebo ezaaki muzeeyi munviire tukuviire kunviire omwana onviire
On vire. Bulira. Vous avez la compassion de mec. Vous avez dit que vous avez dit. Je vous ai dit. Ne, Je ne sais pas si tu es là. Si on a un grand nom, on a un grand nom. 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 On a Je suis venu à la maison. Mutabani wale
Kale, abuli omukati yebuza bino ebintu bigenda kubanga bikomekkerera bitya bigenda kubanga bigwirawa. Kale, zero msambu zire mchena mukaga kaga muna atano mubili. Jikube kuo. Tukuchisinga na kuchisache nyentebe. Tukumye uyu na yuna ajona wa uraga. Ufa ya teki wa wabarefisa wa media.
namu abagalo bakwa tele mikolo mje kwate ale namu abebuza segawa ngo kugira ku speed okoze sachi matu ndagali enkosa tele na side effect hi rali ntwala slowly by slowly paka yomona ndaba nga nchusiza mubiri nawo ali eyongo yikoluto ngole munene nnyo subula okunewuzaako nenguwa ekikolo neddagala kale katusinkane unakolo kusatu tumale ekitundu kyaffe ekisemberayo ddala nze sigawa munishiti.